Maziga merere ewa Barbie Kyagulanyi ensonga ki njagala tutwala omukisa guno okwaniriza gwe yakatwegatako wano ku Falke official era nga nkakasa nti wano wokka ogenda okubanga omanya amawulire agaba gatambula mu ggwanga era nga olunaku olwaleero nkuletedde amawulire ga omukyala amanyiddwa nga Barbie Kyagulanyi oba Barbie Ntungo oluvannyuma lw'okufa kwa jjajjaawe amawulire agasobodde okubanga nte gafunika olw'eggulo olw'olunaku olwaleero era nga kikakasiddwa bulungi nti jjajjaawe Bambi Mukama Katonda amujjuludde mu bulamu bw'ensi eno era nga gwe akozesa emikutu egy'amawulire okugeza nga Facebook obubaka buno oyinza okubanga wabutegedde dda obanga wabulabyeko dda era nga oba oyiseko ku mikutu gy'abantu bano ababiri okuli ogwa Bobi Wine wamu n'ogwa Barbie Kyagulanyi eriyo obubaka obw'ennaku oba obubaka obukungubaga era nga Barbie nga ye omukyala asobodde okubeera nga nte awandiikayo obubaka obugamba "It is with deepest sorrow that I announce the passing of my Jajja, my friend, my look-alike. He passed peacefully in his sleep today afternoon. Burial will be on Wednesday, 21st August, at his home in Rukanda, Rentobo, Ntungamo district." Ya ngagamba nti atuusa okunyolwa wamu n'okubika jjajjaawe amufuddeko mukwano gwe omuntu abadde amufaananira ddala era nga kigambibwa nti jjajja ono afiiridde mu tulo oba afudde nga yeebase olunaku olwaleero oba olw'eggulo lw'olunaku olwaleero era nga agamba nti okuziika kwa jjajja ono oba jjajja ono agenda kuba nga aziikibwa olunaku olwokusatu ennaku z'omwezi nga 21 omwezi guno gwennyini gwe tulimu ogw'omunaana era nga bambi jjajja wa Barbie bw'atyo Mukama Katonda wasobodde okuba nga amujjula mu bulamu obw'ensi eno wabula nga nte n'omukulu ono akulira ekibiina ekya National Unity Platform nga si mulala ye Bobi Wine oba Robert Kyagulanyi Ssentamu naye ku mukutu gwe ogwa Facebook tasobodde kuba nga nte abeeraho obubeezi naye ayisizaayo obubaka obulaga okungubaga era ng'agamba nti "I regret to announce the passing of my grandfather-in-law Mzee Ernest Mvunganyi of Rukanda, Rentobo, Ntungamo district. May the Almighty God receive his gentle soul." Era nga naye agamba nti atuuse okubika kwa jjajjaawe okuva ku ludda lw'omukyala era ng'ono ye Mzee Ernest Mvunganyi okuva mu bitundu eby'Olukanda, Rentobo, Ntungamo district. N'awunzika ng'agamba nti asaba bambi omwoyo gw'omugenzi oba omwoyo gwa jjajja Mukama Katonda abeere nga nte agwaniriza mu ngeri enzikakkamu era nga bw'olaba ebifaananyi ebyo bya jjajja wabadde afaanana jjajja abadde akuliriddemukko ku myaka era nga Bobi Wine ne Barbie Kyagulanyi baali baakamala okuba nga bamukyalirako mu myezi egitali gya wala naye ate olunaku olwaleero Mukama Katonda bw'atyo wasobodde okuba nga yes amujjula mu bulamu obw'ensi eno. Sigenda kuba nga nsukkawo okujjako okuba nga nkusaba obeere ng'osubscribinga ku mukutu ate ebisinga bisobole okuba nga bikusangawo wennyini w'oli. For now sigenda kuba nga nsukkawo okujja kugamba nti bye bye.